kati obutu bodo tada ye chama obako chomukola utia siroganga bwato we ya ya kulala sasa siroganga ye ajadanyo echi najagende wasega mwengi a the wasega mwengi neso nyoje ila kati tingenda omukubwa ensamba gere yafuka mona katemba nga mwagizi wabu siro Moses Gorola abadde omukubongedde bugumu oluzanyo lwa kamalizo olw'empaka z'empiira gy'amasaza bwalaza obuwagizi bwe nga agulira ababu siro tikiti ono abadde afukumula ebigambo ebyokumukumu ebiwaana busiro takomi wano n'eminiza yonna ezakabembe kiberu amgonde mwode kwa seguanga yenkoko ogumusi imomuli mugu wako ze mpaka zino wana minister wafiri deyo okunyo nyola ebimu kubifuwe bigenda okugulua mutiketi zo mpira gulo mkaga kusobozi sabantu wabene okutafuna buzivu gulo mkaga kwa teguru katate jajange aloni boyera yali musajja kwasu wa goro kajibika vya Buganda basibu ni wanyabu njaga lukutekezo Buganda wona njolwa hile kisembele de jemipira jama saza nesa basajja kabaka ngabu ya sima tiebintu bino tubikwate rumu basebo zizo kubategeeza tiente kateke badde tambula emabege iyo erente kateka ya finals dempira yebika bya Buganda yeyengedde tikiti za kukula singe mitwale 5 mu kikungu ate wala singe mitwale 2 era minisita tangaziza kunteka teka wezituse kuluzanya lwa kamalizo era njagala okutegeeza Buganda ntindoza sibe mwangu kugamba nti ente kateka zijidwa ko engalo kubanga twaje tuteekateeka byombi nga bwetwalambikibwa na bwekityo basebo ne banyabo njagala okunga Obuganda bwonna nti olunaku lw'omukaaga wiiki ejjanga enaku z'omwezi 11 tewajja kubaawo ate mulimu mulala gukolebwa mu Bwakabaka abadde yakamaliriza ebigambo bye n'ababuddu abalwana okweddiza ekikopo kye baawangula omwaka oguyise nga bayita mu Pakisi Kalema nebalangirya tikiti eziguliddwa eri bannabuddu abatalina busobozi. Pakisi ategeezezza nti okuggyako entanya ku mulundi guno abasambi ba buddu singa bazannya ne bazzaayo ekikopo kino buli omu akubukayo n'akadde ka sa Uganda kamu n'ekitundu ez'obuliwo. Annyonnyodde nti bo abamu ku bannabuddu batuuse dda mu kibuga Kampala nga baala basimbula nkya ate basembayo baakusitula ku lwokutaano nga bonna balina okubeera mu kisaawe ku lwomukaaga ngobude wichali. Singa busire wangu la chikopo chino, ugenda kubera mulundi gusoke didala. Chukubera nga tugenda kukuba budu. Katonda wangi. Buwana buli njo budu. Lero abe busiro twazedda. Mama Fina, owe chitibwa Mpuga, Fena tuveyu. Kakati ugenda kulaba busiro. Tugenda kuku. Ugenda kulaba tujuza. Wetujuza wangu kuku. James Manja, Nita TV, Amasukuru. Busiro yo iwanga lide baseka bakabona bawumulire yo era buddu tayina wegenda kulona newe kinaba kitya buddu tasobola kuluno kutwala kapira.